Labor kyeki mu kukola ki mu kuzimba kuba abantu bangi nnyo bagamba totubulidde za labor ate tubulire tuweeko ekifaananyi kya labor nti oba bangi balemeddwa okuzimba nga agamba labor sente ziba nnyingi naye labor kintu kikulu nnyo era kireeta ebintu bino nti wokwata labor oba kuwanisa sente zogenda okuwa abakozi okuzimbira n'omuseera oba n'omuwa sente butono kigenda kuviirako okubba matiriyo oba kyekireetera okubba matiriyo oba sayiti yo okukumpanya. Ekirala biki ebireetera okuba lebawo ng'ali waggulu oba ne bakuseera engineer n'akuseera oba natakuseera. Ekisooka ebeera project yo, size ya project yo. Ekyokubiri material costs yenkana atya. Kuwaffe labor tumukusalira according material gwe tugenda okukozesa. Material zose gyesikola okuba ennyingi ne labor agenda kweyongeramu kuba material ezo zimalawo gwe manya ffe oba abakozi babanga machine aba bagenda okukozesa ziri material. So gyezikoma okubeera ennyingi tegeeza n'obudde bugenda kuba bungi okukola waakawo oba okukola project yo nti mujja kumala wiiki 2 wiiki 3 mwezi mulamba nga mulimu kukola kintu ekyo. So that's why ne labor omuntu aba alina okukusalira according n'abala nti material tugenda mukolerako ennaku nnya nkozesa abakozi bwe bati abafundi bwe bati n'abapoota bwe bati. So awo waviira omuntu n'akusalira labor. Ekirala labor ntegeeza ati labor kibeera engineer nga yasoma obwa engineer okuba nti agenda kukwatira project eyo akubalire skill eyo y'okukubalira okukola quotation oba okukolera kuformingira project eyo oba plan y'ennyumba yo n'agijja mu kitabo n'agissa wali ku ground. Ekyo kisasuza. Ekyekiza labor okubeera waggulu ekitundu ky'ogenda ozimbamu oba project wegenda okubeera project kitundu ekibanga kifu like wasilopinga ate simanya kaserengito oba oli kasozi material agenda kulwawo okutuuka okitegeera agenda kulwawo okutuuka waba atuuse emmotoka simanya oba ekoma eri waggulu ate oteekako abaana basombe bulooka ewantu wakalwa walwazi ate balina osima omusingi ebintu ng'ebyo bifaanagana ng'ebyo balina osima omusingi nga muwanvu ate we wakaluba okitegeera nti bajja simako katono nti oba ewantu wagonda bagenda soosayo andikowa ezo ennaku nazo ziri awo olaba nti omuntu anasibanga andiko. So buntu bungi nnyo bwe nnyinza okwogerako obuviirako okuba labor ng'ali hali. So kitegeeza ati wetegereze nga tonnabagamba nti ansedde oba nzibye sooka olabe project yo yenkana ki n'ekyokubiri we bagenda ogiteeka. Kuba labor tekitegeeza muntu omu nti agenda okukola baba abantu bangi. Gwe imagine okimanyi bulungi fundi sente zafuna omupoota okimanyi bulungi oba olonyereza omupoota ali mu 1,000 Uganda omutwalo gumu fundi n'abeera 3,000 nga tokuli mmere oba bwerako emmere poota abeera mu 8 awala batawolera 2 ate fundi n'abeera mu 3,000. Kati gwe balina abafundi 4 agenda kukozesa abafundi 4 n'abapoota 4 ze sente meka kuba buli fundi bambalira n'omupoota. So ze sente meka per week. Kati omulimu gwe kuba kugenda nga wantu wazibu bintu byakwetooloola so akukubisaamu so kyekiviirako okubalira labor ng'ali waggulu. Location y'ogenda ozimba ojja kulaka poloti oba okule poloti ewantu ng'omanyi ogenda sevinga so ng'ate bingi ebigenda okukostingira nti nekuba kuzimba yegamba emmotoka enkoma eri okitegeera buloka baziyiwa eri wansi okitegeera olina kuzimbya mayinja wantu bazi nnyo so amayinja ago we bagazimbira sente size zimu. So nti ne project ekika kya project kyogenda okukola skill ezeetaagisa nti mu tiles si buli omuntu asiba tiles. Roofing type gy'oyagadde si y'omuntu akola ki agimanyi ogiseresa. So ng'omuntu oyo alina skill eyo ajja kusaba akasente akakola ki akawerako okitegeera.
nti abasiba aluminium bo agira enjiri za aluminium si omuno nakuba zinezaffe eza steel. Okay, ntajja kusaba akasente kakola ki wakuwa ekintu kyakola akimanyi. Omuntu bw'amazze pulamba bangi nyo bapulamba tebamanyi kye bakola okitegeera, bangi nyo abamasanyalaze bangi nyo abaseresi naye oli wabanga alina skill mu kyo ng'ali professional so ajja kuteekamu aka school fees aba alina okuwayiramu aka school fees ako. So kitegeere leba kikulu nnyo kuba kyekiviirako site y'okuzimba oba okubba. Okay, ne bakubba material naye omuntu wa omuwala ebba amala abeera contented ng'okuggyako nga mutima gwe mukumpanya kuva dda. Yes, Simran Media, I'm back again. Yeah, thank you for watching, thank you for subscribing, liking, sharing, commenting on every video I post here at SBM. Yes, mbagala ni mwe banyuka kukumirako mbatumiddeko bamikwano abenjala okuva mu nsi ez'enjawulo ne wane Uganda bakirayanti bange Uganda mwenna mbagala nnyo okuva mu bitundu eby'enjawulo. Yeah, so abali mu nsi ez'ewala mbatumiddeko nammwe mbagala nnyo mwekuumireko mwebale nnyo kumpa kasente mwebale nnyo kumpa ku mirimu gyammwe nensobola okuba nga nange mumpagira oba nga muzikiririzaamu. Omanyi kizibu nnyo omuntu w'ebweru oba omuntu nkuba kyeyo okukkiririza mu muntu w'e Uganda naye olaba akwesize n'akuwa project so olina kukyebaza Katonda. Yeah, so leero ntambudde naki sigenda kulwawo. Leero nzize naki leero nzize ne project yamufuna mpola nabagamba zino ennyumba nzikola ne mba nkola quotation zino mbabuulira kirasi gye njigiddemu. Mufuna mpola olina okusemberaano oba omuntu nga ayagala kutandika kuzimba nnyumba ye ya residential esookebwako omuntu w'owansi. Quotation eno ngikoze nga mbalidde ku muntu w'owansi ku bbeeyi esembayo okuba ey'owansi. Ya tugenda zimba ennyumba yaffe rooms 3 bale muyawule ekigambo ebisenge yinza okugamba 2 bedroom house 3 bedroom house kati eno yandibadde nga 2 bedroom house kyenyinza okugamba bwekibeera naye ze bwe njitwaliramu ya rooms 3 so erina ebisenge 2 n'eddiiro. Ya eno nyumba mukifaananyi awo osobola ogikola kyoyagala ne sente nayo era zigenda kuba zeeyongera naye oba ogitadde plain wegitwalira mu byokulya nti oba muceere oguli plain nti eri plain. Okay, teditaddeko kwemoola nnyo ya muntu ayagala okola ki okuva mu muzigo agambye kati nze njala kutandika alina kafamire ke baana 2 ayagala kutandika kukola ki oba nkuba kyeyo nga gwe obadde okwoye okubeere okwoye nti kati mmaze njala nnyumba yange yakusulamu kisenge n'eddiiro n'omwana wange ya oba n'abaana bange 2 eno ennyumba egenda kuba ekukolera ng'olina poloti yo ebeera fuuti 4.5 okitegeera 4.5 esobola okugendako 5 n'okudda waggulu naye ng'etandikira ku fuuti 4 oba 3.4 kale 3.4 3.5 4.5 okitegeera esobola okuba ng'etuulako. Eri plain tetutaddeemu kiyigo munda temulimu kasitowa naye ng'omulala asobola ogikola nga mulimu akasitowa mulimu akayigo nga wongiraba. So ennyumba eno erina fuuti ngibayidde fuuti 3.13 ezo rooms buli rumu ekola 11. Okay, then wano tetugenda kusaawo kasitowa for a reason. Akasitowa n'ekisenge n'akayigo tugenda bisaako wetubisaako ezo fuuti 13 ozongeramu ezibeera 15. So ekyo wenyinza okugamba kitegeeza ki nti ekiyigo n'akasitowa bigenda kubeera ali ebbali nkugambye ya muntu asooka si ya bbeeyi naye ngero kyozigizimba mu bbeeyi mu kirasi ez'enjawulo n'ebeera ey'ebbeeyi nokitako ebyebbéyi kaliko kasitowa. So kyekyo kugambye fuuti 11 buli ruumu fuuti 11. Okay, ku 13 naye zibeera 3 wano ku 13 naye ogamba 13 zibeera osobola zikola 15 n'ojjako akasitowa eri naye n'ojjako akayigo ekigo ky'omu kisenge.
ndo wala asobi kolanga bili plain ngekigo n'akastoba bibeera no wabweru tebiri ku nyumba eno. Okay, just ya muntu asooka omuntu agamba nze kasa eba nyumba naye nga nawe nteeka abaana bange webasula nange wensula neddiiro mwenteeka ka TV kiwedde. So gwe sembera njogera ku mufunampola era nebyembaze bya muntu wa mufunampola bya wansi. Tugenda gikolako phase esooka nja kudda ne mu phase eyokubiri oba phase zonna nja zimalayo phase 5. Wanaaba interested ajagadde osobola okuntuukira mu inbox nenjikubalira oba ne tukitandikako as in project ngeeyo bwetyo. So funa pen n'olupapula obeeko byonootinga wansi osobole okwewandikira. Nabagamba saala kubaterako quotation eno kuli kuba abamu mubeera lazy about ku bye mba njogedde. Olulengera ano quotation bye nawandiise nga nabiwandiise okwo nembiwandika wansi nembiteekako totabanga nnyo obeera weefiirayo gannagamba. That's why nkola ki njogera bwogezi osobole okuwuliriza oggyemu message gye mba njogedde oba ofunemu ky'oba oyagala. Otegeere lwaki kiri mba nsazewo ekiti kino nensalawo ekiti waki mba nkoze ezo amount. So tutandise wandiika wansi ebintu bino wammanga. Tugenda tandika na foundation. Foundation paka ali ku ring beam. Okay, okuva mu foundation tugenda kwetaaga oba yonna ennyumba eyo egenda tukositingira broker oba kyogedde mu Luganda ekiri mu Luzungu eba bricks. Bricks oba amataffaali bricks 8. Okay, tugenda kwetaaga bricks 8. Kati ebbeeyi mbalidde ku ya wansi 230 around town oba near town 230. Eyewalako ebeera mu 1,900 220 nze ntutte ku 230. Okay, mufunampola. So kyoba omanyaawo kaba kadde kamu emitwalo 84. Tuguleyo omusenyu forward 2 ku mitwalo 2 gye mitwalo 4. Tuguleyo plaster emmotoka 3 ku mitwalo 18 gye mitwalo 54. Semiti tujja kwetaaga ensawo 26 ku mitwalo 285 ze mitwalo 7 mwena mu 10. Okay, nabagamba bino ebintu birina kilasi, buli kintu kyolaba ano kirina kilasi A, kilasi B, kilasi C. Waliwo ng'olaba omuchina wakola ebintu bye oba mulaba abachina bakola ebintu byabwe nti afulumya essimu ng'erinamu kilasi 3 naye ng'essimu yemu. Kati gwe n'ogwa mu kilasi eyo ogwa mufuna n'omanya nti ngwano nze nfuna yange ngwa wano ekitegeera. Kati byebintu bino quotation zino zenkola ngikola ng'omanya wema kwadde ebbeeyi eyo wabeerawo egiriko emabega oba ne mu maaso okusinziira ku level yo oba yenfunayo. Okay, kyemba mpale si kyekyenkomeredde kuba eno teba Bayibuli nga bwe kiba bwe kiribeera emirembe n'emirembe. Amiina. So oba olina okwegendereza ekintu ekyo. Seminti kugambye essaawa 26 ku 285 kali tusi jawula pieces 15 ku 15 ku 7.5 tuguleyo ekiveera DPC Damcos that is mita 10 ku 13 ekigogwa kimu tujja kugulayo kya 5. Tuguleyo ekirala awo tuguleyo emisumaali gya mitwalo 8 oba emitwalo 5 kale tubale 4 kilo 8 ku kakaaga kibeere 8. Sikwawuliddemu awo wagenda kubeerawo yinki 4 tujja kulayo yinki 4 ne yinki 5. Wali kilo 5 endala kilo 3. Okay, ze tugenda okukozesa tugendawo ku beam level. Tugende ku beam level tuguleyo emitayimbwa Y10 egisookebwako pieces 7 gyakwe 2.9 waliyo ne 2.8. So waliyo negiri eg3.8 giri Y12 netugule 2.9 gyemitwalo 23. Waki nkoze pieces 7 tugenda giteekako mu maaso wokka tetugenda bino byakwetolooza. Ebyokwetolooza mitayimbwa yonna ennyumba bya kiroodi wadde nga mu mateeka kiri komere mu kuzimba
oba twansisa tuli recommended okujetoloza yonna naye mufuna mpola no awo oba tosobola mba osobola okuteekako wano emaaso wokka ewali shedi wayitaka shedi n'amadinisa okay gye mitayimbwa 7 ezo so that's why naye ng'omulala ajja kujetoloza yonna so tuguleyo ebibaawo ekiruddu pieces 14 ku kanana emitwalo 11 mu 12 tuguleyo binding wire kilo 5 ku kakaga emitwalo 3 tuguleyo ring wire kilo peya 10 ku kakaga emitwalo 6 bottom ubera bubaawo tubukozesa mu nzijaawo ne mu dinisa lwano mu shade so bo pieces 5 ku 14 Yuka bagula lubawo ne balusalamu so zibe 14 ku emitwalo 2 tukole tripu y'amayinje mu ku mitwalo 22 abala bagitunda 18 that is abala 23 tuze tutala 22 emitwalo era 22 yawo ya kyekirala awo tutayogeddeeko kweyo stage ya kati yawo nawo tuba tuliyimiridde awo webso eyo beam level kati ekirala awo tudda ku tools saazogeddeko oba ze mbanyina nosooka tools zibalidde emitwalo 3 mu kakaaga why tujja kwetaagayo epipa ka drum aka plastic ka mitwalo nga 7 twetaagayo wheelbarrow emu ya mitwalo 13 twetaagayo ebidomola nga 6 ebyo tujja okusalamu n'ebikalaayi okay byo wayise motor pan ya so kifo ky'okugula ziri ekalaayi tugula ebidomola eby'enkumi 5 ebyekakaaga ne tusalamu ebisuwaani ebyo tugenda okuteekako omusenyu oba osembiza okugula eri ekalaayi eri mu mutwalo gumu yiye ebeera mu mutwalo gumu plus gumu kitundu so kati awo tuba tusevinze tuguleyo 2,000 ebitiyo 2 bya mitwalo ebitiyo kya gumu kitundu enkumbi za mutwalo so awo ngaliwe mugambidde emitwalo 3 ziba ziwera okay naye nga omuntu asobola okugulayo epipa ennene kuba yo namala n'agikozesa omuntu okitegeera nenze nkubalidde oba sekyo bino ebimu osobola nokifuna ewa neighbor epipa osobola ogijja ewa neighbor kyekirala awo ebidomola ebimu n'ogulayoko ebitonotono ensuuluulu tujja kugula 2 okay za mitwalo emeka 3 zonna wamu 2 buli emu yagumu kitundu so tools tubaze emitwalo 3 naye ebyo zisobola okwesalako oba okweyongerako obanga ebimu tobiyina oba ebirala ng'obijja ewa neighbor epipa bajja eyazika mukimanyi ebidomola nabyo oba oyina ewaka oba owadde opangisa okay enkumbi oba oyinayoko kitiyo ogulayoko kitegeera ebintu bwe bino byetuba tubikola tuze tubanzitwala mu mayina okay ekirala awo tujja kwetaagayo sente z'omusingi okujjuza omusingi emitwalo nga 10 emitwalo 10 oba 15 okujjuza omusingi so awo ze sente zaffe ewamu tuyinza okubala mu accountability eyo okay bw'atawulidde bulungi olina okuddamu n'oweetegereza n'owulira byenjogedde kati okuva ku foundation otuuka no ku ring beam nsoose nenkubalira miliyoni 3,7,7,4 kati ate beam level gibe emitwalo 7,415 kati ate tools enjawira emitwalo 3,6 ewamu ne ziba miliyoni 4 7,9,15 yeyo first phase gye tuba twagala mu first phase ze sente z'amaterial ze tuba twagala ennyumba yo okutandika obulungi kyoba omanya miliyoni 4 so ennyumba eyo gituusaawo muŋŋamba nnyo ekya leba nja kugamba ebeera 30% of your material ya leba asobola okutuukamu olw'ensonga nga amaze okulaba site yo neze nkuwadde 30% amanyi okalitulatinga just calculate okwanguliza mu 30% bategeeza kwata 30 times sente z'amaterial zino omale okwese odividing by 100 so ewamu leba bakusalira according
site yo weeri guno omusingi gwe kuba gugenda kuba muwanvu simanya tusoosayo adikowa ewantu wafu ezo sente ziba zeeyongeramu ezaleba naye wantu baba wangu musingi mwangu tetusimuwanvu ezo leba atambuliraawo after site survey. So go wenna aliyo nga wandetaze ennyumba eno bakayumba kano akali simple kugambye ebintu bino bikolerera ku bantu wa wansi oba omuntu asookebwako naddala basisita bange bankuba byeyo vidiyo zino zibakolera nnyo batumiddeko nnyo ab'omu Saudi ab'omu Jordan Dubai Abu Dhabi Kuwait mbagala nnyo bannange basisita ne ba brothers zimba ennyumba one obupangisa oba funa yinginiya omukugu oba omwesigwa naye osanga SSBM eyo ojja kuba ofunye ekirabo nja kukukolera ekyo kyonna kyenneetaagisa okukola mu butuufu bwakyo kubanze fomula yange gyenkozesa nze nkola mbala omuntu ekiddako that's why sisobola kubba muntu kuba mba mmanyi omuntu oyo ajja kunteeka ku level eddako ajja kundikomendinga ku muntu addako so nesiga ompe project yo togenda kwejjusa naye nga mbaagala nnyo quotation yaffe yeeyo mu summary mukugambye $4,795 nga material bw'ogattako ezaalebba bwe mba mukugambye $2,000,000 mwe tutambulirawo survey bwe tuba ku site nga nnungi zikendera so awo tugenda kudda mu phase yaffe nga tuzimba nga tugiteekamu ogirufinga n'ogiggala n'ogikuba plaster n'ogisiiga langi n'ogiteekamu amasannyalaze ng'oyingira nnyumba ne mosiri omuntu w'owansi kasaba gigaali bagikuba plaster ebisigadde bijja luvannyuma nnyo n'asooka akozesa ettaala eya zino ezaffe zibayita tadoba ebisigadde ne bimusanga luvannyuma so togaana tandika n'ekyo ky'olina osobole okuva mu bupangisa otherwise nsigadde nga Semubad Media weesigale nga weekumidde ku SBM videos endala zonna nabagamba nkola according to the feedback questions emumpa wezinsukirako obungi ku question eyo ng'ekintu kyekimu oba question ekibuuzo kyemubuuza nga abantu 15 nga mukibuuzizza eyo ye video gyenfulumya at that time kuba mba njagala buli muntu mu handling si kuhandlingako bantu bakikula kimu kyokka that's why video teziri mu line nti eno bakweno ddakweno so sigadde nga SBM I just sign out and let us check on that number WhatsApp inbox me tube kusiga langi kuzimba kulani ennyumba byonna kukubira plaster kukomerera nnyumba yo byonna tubikwasaganya n'abantu abakulu ddala so just weyune oba weyune SBM zembe nga kuconnecting oba nga kuteeka ku muntu omutuufu so I just sign out. See you next time. Bye bye.